Katuyingire omutabbizi tulabe. Mukama wange. Wangi. Ssebo nkulamusizza. Amiina ssebo. Ojja kukendezaawo ku radio katini. Okay. Mbeere nga njogerako naawe. Eh, ssebo. Nze bampita Kadimu okuva ku Beer FM ekintabuli ky'omuziki ndi ne Kaboggoza ne Namayanja mu mutabbizi. Amiina ssebo. Amannya bakuyita ani? Nze Kyakonyi Isma. Kyakonyi Ismail. Nsinziiridde eno Kikyusa oba e Ssenyomo. Ssenyomo. Yeah. Buzibu ki ki Sheikh? Nina obuzibu bwenjagala onyambeko. Nja bukuyamba bunaabusoboka. Yeah, natuuka nenzimbira mukadde ennyumba mu kyalo eyo kubanga yali talina nnyumba waasula. Era eyo Ssenyomo? Ye ssebo. Naye wakati mu kuzimba ennyumba eyo. Omukadde maama taata? Omukadde maama. Naye muzeeyi omusajja yalinga tayagala ndowooza bya kuzimba nga kubanga natwalayoko ku bazimbi batandika ozimba ne ngenda omusaba ku miti egy'abazimbi balinnyeko naye n'aginnyima. Muzeeyi omusajja? Omusajja. Kati kambuuze, wazimba ku ttaka lya muzeeyi musajja? Yee, ttaka lya muzeeyi musajja waalinga oba we yagamba maama abeere. Okay, babeera bonna? Nedda. Bayawukana. Bayawukana. Naye yakwata ettaka n'aliwa mukyala we n'amugamba abeere awo. Nga teyakwata nti amuwadde, naye kibanga bw'onaaba n'abakyala basatu nga buli omu ali wuwe. Kati na kino bwe kiri. Kati maama wammwe ye ali awo? Ye, aha, awo waali. Tewaali nnyumba? Tewaali nnyumba n'emu. Kati yali asula wa? Waaliwo akayumba naye nga katidi ka ttaka. Nga katini n'ogamba akanzimbire maama. Aha, kati ne ŋŋamba owaaye oyinza okugenda n'emikwano nga akayumba kano kabaswaza. Kituufu. Ko nze kanteekewo akayumba ne teekawo luumu zina ne nteekawo luumu bbiri. Kati nno esikulisa eyo bwe bamaliriza akayumba kituufu yajjawo n'agamba eh, bazimbye bulungi ne kiraga nti talina kugamba nti oba tayagala tuzimbe. Taata. Ye ssebo. Kati bwe bamaliriza akayumba essente ne zimbula ez'okusooka okuggala. Naye wasereka? Naye nga nasereka. Kati yali alina amanda ge gayokya. Bwe yagavumbula n'agateekako mu kisenge. Ne ŋŋamba kasita ekirungi manda bwe tunaasereka. Mu kisenge ekimu? Ekisenge ekimu. Bakyala be bonna babeera ku kyalo kye kimu? Bonna babeera ku kyalo kye kimu. Bw'ateekamu amanda? Bw'ateekamu amanda. Akayumba kano we baali basula waliwo enkuba eyatonnya ne kagwako sayiti ne bankubira essimu nga kaagudde. Ne njiya oluggi zino ez'embaawo ne nteekako oluggi olwo. Agira ayingira mukadde. Agira ayingira. Then nga bwe kuba nga nnyina enzigi zange ze nasasulako awo ekikyusa. Bwe yayingira amanda gano muzeeyi teyagaggyaamu ne mbagamba okay saagala tuyamba tuyombagane ne muzeeyi mukozese eddiiro. Ne baba nga basula mu ddiiro. Kati wabula ate kye neewuunyizza bwe yakubye kasooli ate naye n'amuteeka mu ddiiro. Mwe basula ate? Mwe basula ate. Ye ate bo basulewa? Kati nange kye simanyi kikirawo omuzeeyi kye yabadde alowooza. Yabitaddemu ddi? Yabitaddemu kati ennaku zigenderedde nga mu ssatu emabega. Ne kati bikyalimu? Temwamugambyeko? Nga bw'omanyi nti muzeeyi mukambwemu. Oyinza omugamba ate ye n'alowooza oba mumuwa amateeka ku ttaka lye. Kwe kukubirako nnyambe. Onjogerereko naye. Kati basulamu nga basulamu ne kasooli. Basulamu ate wafunda kuba leero ŋŋenzeeyo wafunda nnyo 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 yabalekeddewo ate jjukira gali manda ate ono kasooli. Gali manda ate ono kasooli. Kati baŋŋambyeko nti ne mu manda omwo bamulimu omusota ate waliwo obwana obuto obusoma butyayo sulayo kati kitegeeza beenyigiriza mu kakuubo kano ke yaleseewo. Taata ng'alimba. Okitegeera. Oyagala tukole tutya twogereko naye? Mbadde nsaba onjogerereko naye kubanga saagala kuyomba na muzeeyi ate era si kirungi yomba na muzadde. Kituufu. Ye mwami ani? Ye mwami Yawe Abudu. Yawe Abudu gwe gwani mpozzi? Ekyakonyi Isma. Isma. Yeah. Tovaako. Amiina. Muzeeyi nkulamusizza taata. Mugiye baleke emirimu. Kale munna. Muzeeyi bampita Abudu Kadima. Otyo. Nkubye kubaako n'ensonga gye twogeramu ko ffembi. Obeerawo. Ndi Kampala eno. Namba ani yagikuwadde? Olina mutabani we omuyita Kyakoonye. Otyo. Gwe nagiggyeeko kuba mukwano gwange nnyo. Abeerawo. Abeera tubeera naye e Kampala ebiseera ebisinga naye amanyi okuggyako ekikyusa eyo. Isima. Nga njagadde twogereko ku nsonga z'akayumba kano aka maama. Kuba akayumba wasooka kateekamu manda ate oluvannyuma n'oteekamu kasooli ate nga tebalina wakubeera. Kati nga twagala kumanya obuzibu buvaawa. Mwalabaganye ddi? Twogerezeganya ebiseera ebisinga kuba best friend wange twogerezeganya nnyo ku ssimu, naye yagenzeeyokko n'alaba nga space eriwo tebasobola na kugyebakamu, ne mugamba aa nze mpa ennamba njogereko ne taata, tujja kulaba ki ekigaanye. Kati obadde ogamba otya? Anti taata kyembadde nsaba, tubadde tusaba oba tuggyemu amanda gano ne kasooli, abantu bano basobole okwetaaya. Tekirina tabbu, tujja kubisuza ebweru. Nedda taata ne bwe bitasula bweru. Anti ŋŋambye ojje mubiggyemu mubiteeke ebweru, tewali tabbu. Taata tetusobola biteeka bweru kuba ebintu bibyo. Mugamba Isima, teweeruma na lulimi. Mugambe sirina buzibu, ajja abiggyemu, sirina mutawaana. Taata, taata, taata. Isima. Ali muzeeyi aleka alina entonda ate mukambwe. Mukambwemu. Simanyi kye bwe ngenda kukola. Kati mbadde nsaba ensonga eno tugitwaleko mubawuliriza, tulabe amagezi ge batuwa. Anti bwe banaamuyombesa oba ne bamuvuma tanyiiga ate. Tusaba abawuliriza, teri muwuliriza agenda kumuvuma. Ono taatawo, ate naffe tetukubye mu bubi, tukubye mu bulungi, ensonga ebeere ng'eggwa. Okitegeera? Era abawuliriza bagenda tuwa amagezi, so si kuvuma na kuwabula, tewali agenda kuvuma, ekyo nkikkakasa. Amiina. Ne batuwe ku magezi ku ssimu kuno, abasobola okwogerako naye boogereko naye, beere nga tujjamu amanda ago ne kasooli, si mu bubi, mu bulungi. Amiina. Oba kyetaaga bikwata tubizze mu kayumba kano akalala mwe baavudde, tusobola okubikyusa. Yakuzaalira ddala taata? Yanzaalira ddala muna. Obeera wayisima? Ote buno ndi kikyusa. Oli kikyusa naye nga tobeererayo ddala. Ovaayo. Nvaayo. Ensonga eno njagala tugikwate ekintu kikulu, tugimalirize bulungi. Amiina. Katuwulize abulizo kye bagamba. Amiina. Ebikyamula bingi. Kale njagalayo abawabuzi batono nnyo nga baabo tubeere nga tutambulira mu mbeera eyo nga bwe binaaba. Kale nze Kadima Namayanja ne Kaboggoza, bwe tutambula bwe tutyo. Kale. Oyagala tusooke tuwulirize? Mbadde njagala tusooke tuwulirize abawabuzi, tulabe kye banaatugamba. Mama Chris gwe nsoose naye. Wabale tuweereza Ankadima, naye nze kye mbadde ngamba omuvubuka oyo bambi, tayumba na taata, nze ngamba amwesonyiwe, naye nze ngamba abakyusa amanda bagateeke mu gundi. Bw'alaba kigaanyi, akite bakozese awafunda okusinga okufuna entondo ne taata, kuba taata ye mukambwe ate alabika ayina entondo, kyo kituufu. Sigadde nze Mama Chris afumba ekigere mbiriza umeme. Agambye nti akite taata ayina entondo. Bw'atyo bw'agambye ate mukambwe mukko. Kale katulaba ono ye ateesa atya. Mukulu Kadima mwebale kuweereza mikwano. Nze mbadde ŋŋamba omwami oyo bambi taata we engeri gy'amugambyeko alabika kati ategedde, asooka amuweemu ennaku alabe. Ayinza okuba nga abadde abiteekamu nga tamanyi nti kiyinza obbakosa, sooka amuweemu ennaku alabe ayinza obbijjamu. Mwebale kuweereza Mukulu Kadima. Nze Mama Faadi wano ku Lukuli Road. Kale tweyanza nnyo. Kati taata oyo ayagala maama w'abaana addewa? Wabula bannange amanda bagazze ku lubalaza. Manjereza Shafiiki bw'atyo bw'ateesezza. Manjereza nedda, tebajja gazza kabalaza. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amannya nze Haji Kasumira Rashidi nga mbeera Kabowa. Nja kusaba mwana mulenzi oyo akwate mpola taata, kubanga taata oyo alabika ebikolimo bijja kuba biyitirivu nnyo. N'ekirala asobola okufunayo ku mikwano gya taata bagwamanyi gwawuliriramu ennyo, ne bagenda ne boogera ne taata ne balaba ne basala amagezi okulaba nti nno amanda ago ebintu ebyo bafuna we babiteeka awalala nga si mu bubi. Hajjati buno nze sigadde ndi Haji Kasule. Kadima mwebale tuweereza amannya gyatinamponyi wano e Kabowa, naye nze mbadde nteesa omwana mulenzi oyo edda ebintu babizimbiranga ebyagi nga babikuba na budongo, afune banne bamuzimbire ekyagi nga kinene, asembe ebintu bya taata ebyo bamaama basobole okwetaaya mu bulungi, kuba abantu abakuba obudongo gye bali odire muli n'obudongo n'okola ennyumba yo n'oteekako oluggi ne basaamu ebintu bya taata. Nsigadde naye gyatinamponyi e Kabowa. Kati Namanja mu seconds bbiri tutuwe okuteesaako. Mpulidde agamba nti waka waliwo abazzukulu. Abazzukulu ndowooza abazaalibwa maama oyo. Nsaba abaana abazaalibwa maama oyo bajje bakime abazzukulu abo. Mutabani ono akwate maama we abeere naye gy'abeera. Kuba Oyagala aveewo wano. Yes. Nange nteesa. Ayinza obutayanguwa mangu nnyo kugamba nti agende agule poloti ate azimbeko akasente ako kaba Bwana kangi. Kabogoza teesa. Okay, nga Namanja bw'agambye muzeeyi oyo bana bana si bazimba ennyumba. Omwana yazimba Mutabani ono mutabani. ye yazimba, Kati bwe yali tanazimba, muzeeyi yali ayanikawo kasooli we. Anti munnange tetuyinza kumanya. Nedda, muzeeyi yeebeereremu. Anti ateekawo ndowooza kubanga ekibanja kya muzeeyi. Bannaffe abasiwa Investments Limited baagalayo abakozi myaka 18 ku 30. Mugende mukole nga ba shop attendants, abakola ku reception, mobile money, store keepers, bapackers ne badrivers abavuga amamotoka. Kabukalu ogambye nti tumwesonyiwe muzeeyi, abaana bayiye engeri gye bateeka ebintu. Muzeeyi tumwesonyiwe, ayinza otuvuma ebirala. Kale nja kubanga nkolagana ne mwana mulenzi ono, tubeere nga twogera tulabe ekyokukola. Musule bulungi. Mweraba.